abalonzi n'abavuddeko n'ebyobufuzi nabivuddemu Jaddamu. Siyinza kuddamu kwesimbawo. Omanyi lwakino Flavia? I am a heavyweight champion. Ubikonde for example. Siyinza competing ne bu amateur nga bwe nkafuwa nti kagwering enswera. In this scenario, mu buli kintu nze si competing na bensinga. No wonder abanafuna abajegajiga bangi bawagira munnaabwe nti gwe bakulumye. That's the only way they can revenge on you. Okitegera? Kati nze sikyagala kuvuganya. Nze mba magamba kulembere mumba mufuna kiyamba. Kati mulina kujja mu kaceere bonna nze nzija n'oppozi. Otherwise siyinza kuddayo kwesimba wantu. Nabisaziza mu kummanyira. Nze I rub shoulders with jokers and idiots. Ng'oteesa okubaganya ebirowoozo n'omuntu gw'osinga emirundi kakaaga. Nammwe abalonzi ne mulondawo Kapere mu kifo kya champion. Ky'abantu abamubadde mumpemula mu nvuma. Kati ebyobufuzi nabivuddemu ngamba tugenda kuba nga tuinteractingirawo kunvumira ki. Kati olwo ngende nkusibira abantu nze nja siba omwana w'omuntu addayo kunvuma. And I mean it. Nezina milioni 3 nja zikuteeka mu bakusibe. Kitegeeza ki tugamba abavubuka tubadde twagamba beerya kyakulabirako Flavia tubalage. Ne gavumenti n'abakulembeze era tubachalenginga mu abayiseemu tubagamba mwayiseemu naye simu abasinga okutegeera. Abalonzi balonze bantu be baagala so si be beetaaga. Manyi Flavia, love oba wanting is blind. You base on emotions, excitement, adrenaline, hormones n'ebirala. Nga tokoseza magezi. Ovola omaliriza bakugamba love is blind. Kati ekiro kiri blind kikukulembera kitya.